afiiriddwa ennyonyi endala. Ennyonyi endala ey'Omumerika ng'ate nayo ya bbeeyi nayo eri lost. Getugetegereze gano getulina gategeeza nti ennyonyi endala ey'abasajja bayitibwa Abamerika egenze maaso nokuleka nti egudde mu mazzi ag'eriyanja Red Sea ate era nga nnyonyi y'emu ekika kya FA-18F Super Hornet egudde mu mazzi neera ebadde ku kyombo ekiyitibwa Harry S. Truman era tutegedde nti ebuze ya bukadde 6 Super Hornet. Tutegedde nti ennyonyi eno ebadde erandinga n'egenda maaso n'okwega nti terandinze bulungi overboard eremereddwa nti okwata ku kawaya kwezigenda maaso n'okwega nti oba oliawo kaddukira kwezigenda maaso n'okwega nti zikwata nga zimaze okulandinga ku kyombo. Kakati bategeezezza abaddukanya ekyombo ekiyitibwa Harry S. Truman bagambye nti batandise okunoonyereza balabe ekyekiviiriddeko ennyonyi ya American endala ogenda maaso n'okuleka nti oba oliawo munnange eremererwa okulandinga obulungi ebalibwamu obukadde bw'ensimbi 67 Super Hornet. Wabadde wakayita ennaku nga 8 zokka ng'ennyonyi endala ekika kyekimu yasobodde okuleka nti yagudde mu mazzi. Yo kigamba okuba nti ekyombo abasajja baali bakiwerekereza missiles wakati mu genda maaso n'okola maneuvers ez'okudduka ennyonyi eno n'egenda egwayo mu mazzi ag'eriyanja Red Sea. Kakati batugambye nti eno yo ebadde elandinga ng'eva ku mission era erandinze bubi n'eyitako buyisi n'egenda egwa mu mazzi. Super Hornet bagambye nti egula obukadde bw'ensimbi eza $67 America n'aba ng'afiiriddwa ennyonyi endala wakati mu Middle East naye nga ennyonyi eno egenza okugwa mu mazzi nga baasirisizzaamukko okulwana wakati w'ekibinja ekiyitibwa eky'Abahouthi n'abasajja bayitibwa Abamerika. Mu kaseera kano kennyini era abasajja Bahouthi bategeeza nti ceasefire agreement yabaddewo wakati waabwe ne Amerika teriimu bya Isirairi. Bagambye nti ffe twateesezza na mu Amerika era tetugenda kutaliza ggwanga lya Isirairi. Beeweze ne bagamba nti bagenda kusigala nga balwanirira obwenkanya obw'ekitundu ekiyitibwa eky'oluwonano lw'e Gaza era bagambye nti bagenda kusigala bafayalinga missiles ekika ekya ballistic ne drones ku ggwanga eritibwa erya Isirairi akadde kano kennyini. Era bijjidde mu kaseera nga Ssaabaminisita Netanyahu yategeeza nti ekisaawe ekyennyonyi wali mu kibuga ekiyitibwa Sana kyabadde fully disabled. Bakikubye ne bakyogoloza mu kaseera kano nga babitambula. Omuhouthi agamba nti omwezi tetugenda kuzikiza ne Isirairi the other side agenda maaso n'okweka nti yeewera okukamala nga bwe tubirengera. Naye nga wajja mu Amerika ennyonyi endala egudde mu mazzi bagiyita Super Hornet. Gwanga ku gwanga.